Tusubwe chiddako ku AC Media UG. Tugende masaye kumbozi yaffe ng'ejja omukwana mu abakazi kati nganze bwe nava mu chapati nga nkwana luli. Amagezi twakola Esther kukola team. Toto mwanangana nsiringo ina dumu. Timu ate nga mukola yayo. Eyo mupira. Si ya mupira. Timu ayagala okunyumirwa obulamu bw'abawala mu Kampala nga toyina sente zimala. Naye ng'osobola okunyumirwa nga ate owetwala nga ayina sente. Mwagikola wano mu Kampala mwennyini. Era nze mbadde chairman wayo okumala emyaka 4. Kati nga mugikolera abakazi. Andi abakazi bayiya buli olukya. Naffe tuyiya buli olukya. Kati tunafuna nga abo bakafifi be mutwagaliza abatalina sente. Naffe twagala ku bantu kali ndowooza tuti tulina okukola y'ekibiina nga kireeta buli wiki emitwalo emeka. Tegeeza buli ku Sande tulina okubeera emitwalo gyaffe 10 n'emeka. 10 tuli bantu 7. Ziba sente mmeka ezo? Ebiri buli lunaku buli wiki gye emitwalo 10 n'emeka? 14. Emitwalo gye 14 gya nsawo nzibizi tugule ya time. So amaya ndomozi na ulime Esther SC wano ku Talk with SC Media Uganda kubuzaako gwe na wosizo kubanga otraba. Thank you so much. Okola kyamaanyi nnyo ddala okwekumira ku mukutu kuno. Tubeebazaako mwenna we musinzira okutulabira. Abatulabira mu Uganda mukola kyamaanyi nnyo. Abatulabira mu nsi ez'enjawulo naddala mu Gulf countries, Saudi Arabia, Dubai, wonna wasinza okubanga otulaba Oman, Qatar. Yes, abantu be tubagala nnyo olw'ensonga tumanyi si byangu. Olumu bizibu wala nnyo naye mwekwate Omukama Katonda buli kimu kijja kutambula bulungi. Wonna wooli tukubuuzaako Ajara, Nambiru, Julie Love n'abalala bangi nnyo nga muli awo mu Gulf countries. Bambi, we love you all. So tugenzeeko mu nsi endala mwe muli ensi Romania, Sebulime Fahad oyo aba muganda wange Nabulime Sebulime. Nkubuuzaako weebale nnyo kubanga weekumira ku mukutu guno. Bonna batulabira mu nsi ez'enjawulo, Sarakiti, abali e UK, abali e Dubai, abali e UK, abali mu America, abali Canada, abali wonna Italy, wonna wosinza okubanga otulaba. Thank you so much. Okola kyamaanyi tusiimira ddala. Mwebale nnyo mwebali ddala. Kaweeza katutwaliriza mulakuba kati omusana teguliyo olwaleero naye omusana gubadde gwakennaku ezo simanyi oba nga tuguulira eno nammwe abali mu nsi ez'enjawulo mu gutuulira naye wano gwaka ebyaddala gwatususeeko nnyo musoga. Omusana mwogulaba? Omusana gw'omungi. Ogukola otya gwe wa boda? Era kuba na kipa y'amazzi. Kipa y'amazzi na kyelementi kyo baaba. Ogamba ki? Jende munange esyo. Obulamu bugamba. Obulamu si bubi. Bweyagala? Nnyo. Atasobola kuba n'omukyala gweyagala obulamu ne bwe toyagala. Otandise ebibozibozi. Sina bibozibozi byange. Gwe weekubya amafaanyi ng'oli waka ne taata w'abaana bo. Akafaananyi njaka kuba olulala. Naye kati gwe gwaba akubamu akafaananyi awo ng'olina ensusu. Sobola abanze kugamba nti obulamu bweyagala. Laba endabika gye ndabika. Etegeeza gwe kasita oba ne mukazi w'ebira byonna toyagala kumanya. Kali atayagala mala ezimba kalina. No. Nsooka kukkiriza n'ekyo kyenina nti kya muwendo olwo nfune ekyomuwendo ekirala. Ekyomuwendo kyenina mbuno obulamu bwendimu saawa zino. Ye mukazi wo. Mukyala wange. Naye bana yagadde mukazi wo n'okatagga. Mama. Alina mufuna mwagala ezi. Nze tebandabira bulabizi. No, nda sebo. So sagala olooze nti abalala n'abalala n'abafuna babaagala bikyuka bikyusa. Kankusabire tebiggwera mu maziga. Era omanye no tulina enjogera eno ku mitimbagano. Omuntu tumulaayo ng'awaanawaana mukazi we n'awaanawaana bbaawe nga tudde eno nga tugamba it will end in tears. Kitegeeza jibijja kugwera mu maziga okweraga mweyagale naye era gye kinaggwera. Era nakino Yesu kisuubiranga nti buli muntu yenna bw'ozaalibwa ng'osuubirwa okufa. Kati lwaki olowooza nti laavu yange bw'eva ennyuma tosuubirayo kugwera mu maziga. So webeegweredde mu maziga insha Allah. Naye kana akaseera ke tuliko kitambula. Soka obuza ku batulaba gwe tugende maaso. Neyanziza abatulaba mwenna ku AC Media. Amanya n'eddoboozi nze ambasada w'abasoga mu Buganda yonna. Sepanka bwepansi. Nze yasimibwa
kyabazinga wa Busoga okukiikirira abasoga bannange mu Buganda yonna era bannaye abatulaba sepanka bwepansi ndi ambasada wa Basoga mu Buganda yonna mwebalo tuwuliriza mwebalo twagala mwebalo kwagala Musoga era olwaleero nzize tunywe wamu nammwe tunywe ebibozi byaffe muyige abamu musinga kunyumirwa nyonzi naye nga munyumiranga n'emboozi mugiteke owuliriza kituufu onyumirwa naye nebyenjogera nabyo bikola eki fumitiriza fumitirizayo oyige kiki kyabadde ategeeza okitegedde naye nga mwebale twagala nyongera okwebazaako omukyala wange omulungi Joy Eric mwebale okundabirira kati tokoleke Joy Eric kiki ekyo anti mukyala wange ye Joy ate yenze Eric mbadde bayina mwalidi eriri eriri nalimulekera anti waliwo ddala kati Eric gwane eddinya lye ddala nze ambasada w'Abasoga Saba Eric anti kati boyina nze mbadde ndoza ina kubeera Joy Saba nze namuwalya Eric ye Joy Eric abaana beeyagadde kugamba ne luli Esther abaana mweyagadde naye kati naffe kati katufube okulaba naffe tufuneyo abatwagala kubanga kati twali twava dda mu mukwano naye kati naye abatuufu nga batono tujja banoonya mulina okukozesa nnyo amaaso abatuufu balaga lwaki abasajja tebakyalabika lwaki abasajja tebakyalabika Eric ani abasajja baavu ate obwavu ne bagwesa essuubi ne bagamba ebyokwana babivaako kati yabuyaaya abakasajja n'abakazi abatuufu oluyinza olowooza nti baggwayo nga tonatuukakoyo katonda gwe yakola ki gwe yakuteekerateekera kuba buli by the way Esther n'abatulaba mwena buli omu alinako omuntu katonda gwe yamuteekerateekera lwakubanga kizibu kumanya kkubo kiri alimu singa oyinza omanye kkubo ate ayinza okuba gwe yakuteekerateekera nga si gw'oyagala nga waali awo era gwe gezangako bugeza era ebikolwa byakolwa mu myezi ebiri bikulaga nti muno olabika si yewange olubongo tobongoota ng'ofunye era olaba nange olaba nti njagala nnyo Joy wange Eric naye era sibongoota sibongoota nkyalowooza bino bye tweyagala ne mu bukadde bijja kubeerawo bino bye twewaana ne mu gw'omwenda bijja kubeera otera kukozesa gwe nga gw'omwami otera kukozesa amannya ky'okuwaana mukazi wo Joy woyo manya kyamala gosobola okukozesa olwalwo hakusanyusa ennyo and you feel like toyagala muyita Joy nga you feel like walikozesezza amannya amalala nze mbanga sagala muyita Joy oba Eric kubanga alina amannya abiri ye Joy Eric bwe mbanga sagala muyita Joy oba Eric muyita Mumbejja kubanga nze eri gye nfuluma ndi mwana w'Abambejja n'Abalangira Bwakabaka bw'e Busoga abatuwuliriza bunyitegeere bulungi seyita bwekyo mugamba ati ate oyo bamulonda bati eri gye nfuluma nfuluma mu lulyo lw'Abalangira n'Abambejja abakola obwakyabazinga bwa Busoga si konkona eri ng'abantu abalona agenda ati katugeze ng'ogenze mu Bwakabaka bwa Buganda ogenze wali mu Lubiri ebbanda gyegwani nze ndi muzzukulu oyingira buyingizi oyingira buyingizi nga bakutegedde nze nkugambye ni mwana w'Abalangira n'Abambejja era Abalangira n'Abambejja bakola obwakyabazinga bwa Busoga okitegedde wagendako ebujjajja bwe ne bakugoba osobola kunyolako ng'ogenze gye bazaala maama ayingiddewo ife batuyita ngobi azze mumuleke kibanga kirungi nnyo okumanya ebujjajja bugyofuluma kirungi so muyita Mumbejja kubanga eri alina okuba n'ekitiibwa eky'Omumbejja ekyo kya butonde buli muntu afumbirwa omwana w'Abalangira n'Abambejja omukyala we alina kuba Mumbejja so kati eri okali omuyita olw'okyusizaamu era kye bye muyita byokka mumulimbagana laavu amanya abantu bebayita laavu olunaku mumuyimbagana kama laavu sweetheart agomanya gakiyaaye ago gabafere mu laavu totumanyira
si bumanyira ggwanga mbagamba mazima era abakyala abali njagala bagamba kasoma abangomusajja kama mulavu manya kulimba oyo si buwo nedda lekera okwabya abantu sena kwabya ogenda kunobya abakazi obukodyo bw'abayaaye kukugumiikirizaawo Esther njagala kugamba era mukowa aba akuyita bw'atyo tandika olowoozaamu pulaani B nze ndi first lady. Oli first lady? Ate kimanyi nti omwami wange muyita Mr. President. Wangi? Omwami wange muyita Mr. President. Kubanga nze mukubira essimu mugamba hello Mr. President. Ewange President. Mu lubiri lwo? Ng'osaaga. Abatuwuliza mu ngero okuwuliriza. Ewange President. Temuseka musesi. Angamba first lady. Era akuyita first lady? Awe tuli. Nje lwaki takuyita sweetheart? Oba love? Arawo. Lwaki? Nje simanyi naye nze ffe twesanga bwe tutyo. Nze ntuvola banange wange muyita mu mbejja. Ukitegedde? Kubanga gali amaanyi amalala kiringa bona agenda ku ssomero entegera y'omwana wa P4 si entegera y'owa P7 niwankubadde bona bali mu primary. Kati nze nganze omusoge yalongoosebwamu. Lwaki ogamba nti walongoosebwamu taata? Ati nava mu luli olulangira. Okay. Siri mukopi. Bwakabaka bw'Obusonga. Byawukanamu. Ndi sina kweteeka ku ebyo level y'abaana ba P4 kuba kya musanvu. Nze owange muyita mu mbejja. Mwaba bayita sweetheart, simanyi lava, simanyi wotabeera sibeera owange watabeera naye mu mbejja wange. Period. Oyagala okukyusaamu muyite Eric. Oyagala okukyusaamu muyite Joy. Tukyagenda maaso kwesibidde. So please woba oli mpya kweno channel subscribing nga liking nga commenting nga sharing oli mutubeeramu n'emboozi zino netunyumyamu actually netunyumirwa but however okusingira ddala tuba tulina kyetugattako. So leero ndi ne Musoga ndi ambassador w'Abasoga. Okay, ndi na ambassador w'Abasoga. Yes, Eric Saba. Mumulaba wano actually abadde bagoberera mbadde nza mujja mumulaba nga anyumya emboozi ze. Musoga leero tugenda kuba tulina kintu kye twogerako. Musoga omanyi ababoda mmwe mu Uganda batwala okuba nti muli bantu ba wansi ne bagamba mumazeewo bakabasajja ate mukwana bali abebeeyi bali abakazi abebeeyi ab'ekitiibwa mukozesa ki okuba nga musobola okukwana abakazi abeefula nti babeeyi nnyo ate nga beefula okuba nga ate balabanga mu abalayisi ng'abantu ba wansi mukikola mutya? Esi ekintu kino tekina mu baboda bokka. Ababoda tujja bateekamu nnyo naye sina nnyo. Kintu kino nkikozeko enoonyereza nene nnyo nga tekimu ababoda bokka. Esi obadde okimanyi nti mu Uganda abasajja abatalina ssente boyinza okutunula n'olowooza nti talina ssente bali ebitundu 83 ku 100. Abatalina ssente gwe boyinza okuyisaamu amaaso nti talina motoka. Omanye ennaku zino abakazi baagala nnyo ab'emmotoka, baagala nnyo ab'amaduuka. Emmotoka wenyuma ati era naye abantu abo batalina mmotoka bonna kinaki bali ebitundu 83. Naye abasajja abo ekibaleetera okulowooza nti bawangula nnyo emitima gy'abantu. Waliwo weetaagamu amazima, waliwo weetaagamu obulimba. Esther love yonna enyuma yeetaagamu amazima n'obulimba. Era oli bwagamba nti agamba amazima g'okamanya oyo muyaaye. Abalimba. Niye gaba maka. Omukazi waliwo wakubuuza. Nze waliwo omumbejja bwambuuza. Eric. Waliwo wampita daddy, waliwo wampita Eric. Yena nga binziza mubuuza manyi. Kwolaba okunyira okugejja nyirire lwa mukazi oyo kumpa mirembe. Akola dadde esiteza mirembe kikulu nnyo. Emirembe ate kati gwe tomanyi bintu bireeta mirembe. Mulowooza nti emirembe mala kuleeta nnyonyi waka. Emirembe gitandikirako ekyo ky'olina ekitono. Emirembe kiki? Tunyonyerwa kubanga tuyinza okuba ffe tubitegeera. Kati gwe ambassador w'Abasoga tubuulire emirembe kyeki? Emirembe ki gye mwagala abasajja? Kati nga nze ambassador emirembe gye nsinga okwagala okumpita ku mannya ag'enjawulo. Nze Saba Eric oba nze ambassador. Bw'ompita ambassador nsanyuka, bw'ompita Eric nsanyuka, bw'ompita Saba nsanyuka. Naye oliwo ngamba daddy. Nga mukyala wange si gwe AC. Mbadde sitidde. Mbadde ntidde. Omukyala wange angamba daddy.
Bana mugamba ze tompita love bibya love bya kiyayi mpita daddy mukwano nti wangi tuogeremu nyama daddy kitegeeza ife baida wenze nakulanga manyi nti omukazi yena afumbiddwa jafumbi omukyala yena abane badadi babiri kiyigire kunze omukyala yena abeera ne badadi babiri mu bulamu asooka tata wa mzaala asooka ye daddy ya mzaala eyamulabirira okuva mu lubuto lwa mama we okutuka bwe yamuzaala owokubiri ye daddy gwe oyo amuwasizza obadde naye agenda mulabirira taata bye yakola bitono nnyo omwami we byatagenda akola like okukuzaala bye byokka naye ebisigadde ono omwami ajja bikola ngera taata bye yakola ki yabikola ajja asobola okuzaala wadde manyi nti wali omwami asobola okuzaala ku ssomero n'osoma kituufu ekyo obadde omanyi nti taata amakenda ge yakugulira nawe ogenda kulwala era omwami akutwale mu ddwaliro akujjanja ngera taata bwe yakujjanjabanga taata yakuguliranga sukaali n'omwami ajja kugulira ki sukaali kyova olaba abakyala abategeera bayita aba daddy etegeeza tategeera be batabayita daddy andi babalabanga kya bulijjo bagambye era nze byogedde nkugambye abakyala abategeera mu kaseera akedde mbayitako omwami we daddy ovanga ku muntu ofiirwa omwami we najja ovanga ku muntu obeeraawo ng'oli mulwadde omwami we nakujjanjaba n'afumbira kati nga nze omumbeja wange waliwo ennaku zino abaddemu olusujjasujja naye era ngambe nteeka ali akapichi kange nensooka nenzirayo ewaka noleeta ku kasoda noleeta ku kajuisi noleeta kamera awo oluisi n'omusikirako akanyama n'omanya nti muti ogumusumbuka kamusikireko akava wano at least yennyini ateekeko omukyere gwe wali eri n'omuyambako taata naye yakikukolerako taata wakuzaala oba taata wa muzaala yabimukolerako kati yenze taata we namba 2 kati nankambuuze nga fala taba fala kale kambuuze kati nga nange wenkuyita daddy omukyalawo n'ayita omwami we daddy olwokuba ebintu bingi nnyo daddy bye yamukolera kati nange olumu omwami wange asobola okumpita mami kisobokera ddala bulungi nnyo omwami ng'ategeera ategeera okuyita mami akola ati anti akuyita mami nze nakugamba Esther tuve mu kukopa eby'abazungu nakibagamba nga baana ina abatuwuliriza nva ku bintu byogamba nti tukola by'abazungu tukole ebyaffe ebya Afrika omuntu omuyita daddy wabeerawo ensonga si buli musajja nti wajja muyita daddy otasobola kugula munyu bakuyite daddy otasobola kuweerera abaana bakuyite daddy love evaawa otasobola kusasula nyumba ya mukazi mwasula bakuyite daddy ng'oli yatutte ebintu byo yakoze atya yatutte ebintu yafunye omukazi omulala ate bwayagala ofuna omukazi omulala n'agenda ajje kwoli omukadde gw'abadde naye ebintu abitwale w'omupya kati omukadde amulekerani kati we bamuyite daddy esi omukyala ng'oyo olowooza ayinza okuyita atya daddy omujjeko ka TV ke kabadde alaba tomugulira no na mmere eri awo etegeerekeka abasajja abali mu bikolwa ng'ebyo tebagula balekawo 13 ewaka naye 13 zisobola kukola ki ewaka simanyi nakibuuzaako omumbeja n'angamba munnaye ntegeera y'abasajja nesita muze akamezewo kasente meka nze munnaye nze ne musajja ati njukira nze ndi ambasada abantu bajjukiza nnyo kale ambassador ewa akameza akasente anti kati nze bwendi musajja wa boda boda ife tuli bantu basatu ewaka tukozesa emitwalo emeka ebiri naye tulowooza nti boolesa emitwalo gye ebiri ewaka ate bw'oba ogenze mu tawuni okola okuyiriba ate bw'odde okomewo obukomi kubanga walesa ebiri ewaka otwala mutwe ng'entaama gulayo era ebintu emitwalo ebiri tusobola kugula sukaali na sabuuni n'omugaati gw'awaka ku makya egyo emitwalo ebiri gya mukazi ambassador bw'akomawo ayagala kulya kanyama n'agula akanyama wali eri waffe buli nyama saizi yonna y'ennyama etumala afu etumala n'ekiro etumala n'agula akanyama n'agamba yalidde nnyo amatooke jjukira ayagala nnyo olumonde n'amutako wali ka lumonde jjukira yemmere yaffe wali eri kati byonna n'abiteekateeka emitwalo egyo ebiri tomugamba ate emitwalo ebiri aguleko sukaali aguleko sabuuni aguleko omunyu ezo tezigula munnyu zigula mmere na butto na nva byokka ate tezigula manda ezo teziba za amanda gabeerawo wali eri noleka ebintu era omumbejja wange ondaba kibe kiri mukwano akameza ka mitwalo ebiri okutwaliza ewamu akutwaliza awamu asajja muwulidde
nze sigenda kugamba ngenda teka emitwalo 10 gye sitayina ate nenze sente ezo nziteeka olwokuba nti nsinzira ku bantu namba gye ndina naye nosanga omuntu ng'alina abaana 3 n'omukyala n'aleka 13,000 weebuuza kati lwaki owa booda bw'asanga mukazi w'oyo tamwetike nga mugugu kubanga baba booda abo esita oyinza obayisamu amaaso naye esente zino zimutwala 2-3 paka ku 5 ebizibu ebigana mu ezo sente oba byoyina totawana kugenda walala nonyewa booda obanga olina bizibu byetandikira mu mutwalo gumu 2-3-5 totawanya mubamotoka wajja kuvuga nga ovuzi ogulya kachayi oli kagumu takiriza zikukwasa kugulira chayi takiriza genda mwawa bajja kuzikuwerawo potegas so sekaza msoko gawa ku sente mitwalo 5 mitwalo 2 msena gabanga sente atenga ndala nyonga eyo level jukira eyo level atena linze nyibuseeko paka dolaba nange bondaba nze abawala wembanku kwanye nkukwana nga ambassador sikyakwana abawala bakwana nti ndikwana nze ndiwa boda okwana otya nkwana nga ambassador era ambassador bawanjawulo wali juzi ku kivulu kya mayinja ngolaba prime minister nga gamba ati nze sigaba sente bwenti aleta basa kati gokola nze ambassador nange nkozesa basa nga nkwanya omuwala ebasa kati okola otya basa njakuwulira kantu olwobulungi kubuulira omwana gwe tuwulira abakazi naye ekibuuzo ekyo kyandigidde wabadde walala nnyo tugende mu maaso abakazi ennaku zino bajajinga okitegedde bulungi balimu olujogojogo kati nze banaye kansooke nenyumyeko ebbanga lyembaddewo n'abamanyiko akatonotono saagala olowooze bulowooze nti wandabye ku TV ejjo ogambye nti mumanyi ababadde nange abawangaddeko nange ebbanga ate tondabiramu akagunooza nti wantegedde nedda oli muzibu nnyo wakutegeera togamba nga bantu nti omanyi era sirika nolwaliro ntogamba nga nti omanyi ife ebbanga lyetumaze omuntu okumanya alina kuba nga akumanyidde ebbanga mmeka okugamba ti naakumanyi alina kukumanyira ekitono nnyo ebbanga emyaka emeka oba ebbanga lyenkanali myaka 2 myaka 3 kizibu kyakummanya nze kisokoleke oli muzibu nnyo anti kati munaye ensi Esther gye tukuliddemu ebadde enzibu nnyo si kirungi kubeera nnyo n'omuntu kubanga akulabidde emyaka 2 omweyabize n'ebyama ebyedda tuddeyo wali nze njagala kubuulira abannayuganda engeri gye tukwanamu nze ngale gye mbaddemu nga nkwana Esther ffe tubadde nakunyumizaako kasitole kange nga tukyali mu chapati watunyumiza nanyumizaako n'abatuwuliriza abatajja baddeyo bagirabe ate banaye mbagamba buli lwondaba gamba muno tigenda otege lagirira muno bwe wanyiga okundaba alabe ku musoga awule bwe tunyumirwa obulamu ife abatuwala nabo kati ennaku zino batomera bisenge ife twakwananga abakazi Esther twali mu chapa twakwaniranga style gye nabanyumiza banaye abannayuganda abatuwuliriza kati bwe tuvuddeyo ne tudda mu bulamu buno by the way ndinamu ebyobufuzi tombuza kibiina kyengwamu naye ndinamu ebyobufuzi era ntera nnyo okwenyigira nnyo ku bantu gwe oyinza olowooza nti bamaanyi mu ggwanga era oyinza okwekanga luli ng'onsanze mu kamera enene ogenze politiko tuveeyo eyo tuvuddeyo kati munnange ngaye byonna byonna mbikola lwaki saagala bya bufuzi nti oba bwenjagala noonya linnya jjukira sirina sente zimala byenjagala naye omuntu w'erinnya ayangulwa mangu ekintu okusinga omuntu w'esente obadde okimanyi ekyo abadde simanyi omuntu w'erinnya ayangulwa mangu ekintu kyayagala okifuna okusinga omuntu ate ow'esente ojja kumbuuza oti lwaki abantu b'esente kituufu sente zikola naye waliwo omuntu w'erinnya gwe Esther wogenda otwala akakaddeko nga akakadde nkalina mbale kaki emitwalo 10-20-30 emitwalo 10 nze nekwata essimu omuntu w'erinnya n'akwata essimu n'akuba bukobi ku unit egi alo abo abaana mubate gwe tuteeka akadde babasibe oli akubye essimu abaana bakole ki babate akakadde ko bajja kakujjako ovuewo abantu bakole ki bagende ate w'erinnya akoze ki akubye essimu kyova olaba nti omuntu w'erinnya asinga omuntu w'essente erinnya kintu kikulu nnyo
kintu kikulu nnyo owerinnya kati nawe kyolwanako nange kyenwanako nakati nerero ndi ku S media nkyanonya kiki linnya ebintu ebimu bye twegomba like abakazi byongere otwanguwira byonna bakazi ife waffe ebisoga kyebasooka entana gye basooka okukwasa engabo kukuma bwakyabazinga nga buggumivu obwakyabazinga obukuma nga buggumivu bwe butya si kukweta mundu ntulete mundu tukube abantu abatulinanya abatali basoga okuma emundu obwakyabazinga bwaffe bwa nnono kuzaala nakwagalana so kati mulina okuzaala paka kuwulira bubi omukyala era omusajja aliyo nga musoga atamanyi byakuzaala omanya ayinza okubanga kale Katonda senga bakwadde obulamu nakasente galaba nameka musoga ntuzenga Katonda ampadde obulamu omusajja tebamubalira nzaala mbadde manyi kiri eno mu Baganda nammwe omusajja tebamubalirayo waffe era nakyo gyekirwakwa nti bikyukamu bwakatonotono naye just njagwedde mu Luganda abatulaba abasinga kumanya era nga nyanga tubalemu engeri gyoli mukuuma obwakyabazinga nga buggumivu tubalemu newotuuse omusajja tebamubalira tuveewo awo tugende mu maaso kyali ku mboozi yaffe engeri gy'omukwandamu abakazi kati nga nze bwe nava mu capati nga nkwana luli nemanya nti ate nvudde mu capati buli mulimu si gwa Alesi tewali mulimu gwa Alesi Esther kasi tobanga ofunamu sente waliyo abasima ttooyi nga bafunayo sente waliyo abasika capati nga bafunamu sente waliyo abavuga boda nga bafunamu sente waliyo ab'amaduuka nga bafunayo sente ababyobufuzi nga bafunayo sente naye buli omu omala omubuuza ebizibu ebiriyo wabikunyonyola okaba n'amaziga n'ebirungi ebiriyo wabikunyonyola ate olina kuleeta lole yanseko okitegedde kati nze nemanya nti ate buli wobeera nga abantu manyanga nti leero wendi enkya siriiwo kati netuvaayo netutandika olowooza tukwanye tutya abawala tumanya nti abawala b'e Kampala baagala ki baagala sente kituufu twagala nnyo sente abakazi b'e Kampala abatulaba buli ayogera kimu bibiri ekisookerako sente nekisembayo sente ebisigaddeawo bimya naye nga sookera kumuwa sente ebisigadde mumunaalabire ebirala munaalabire takumanya oba ovaawa takumanya oba ofaanana otya takumanya oba yegwani ayagala ki kimu sente gwe kweza sente olaba obulamu bwe bunakusemberera kati ate ife ng'abamu ne tulowooza naye kati ate ife tuli basoga batujooga ate sente nazo nga zibadde entonotono tukoze tutya amagezi ge twakola Esther tukola ttiimu totawanangana nsiringa olina duumu timu ate nga mukola yayo mupiira si ya mupiira timu ayagala okunyumirwa obulamu bw'abawala mu Kampala nga tolina sente zimala naye ng'osobola okunyumirwa ng'ate owetwala nga alina sente mwagikola wano mu Kampala mwennyini era nze mbadde nayo kyamaani wayo okumala emyaka 4 kati nga mugikolera bakazi andi abakazi bayiya buli olukya naffe tuyiya buli olukya kati tunafunanga ddi abo bakafifi bemutwagaliza abatalina sente naffe twagala ku bantu kati mukola ttiimu naye emboozi eno tuginyumya omumbeeja wange tulowooza nti nkyabikola ate nga oli myaka 4 ajja kitegeera oba tuli kunywa ku mboozi gye tubaddemu emabega nga sinamufuna bagenda okugoba mu makazi essaawa yonna wabula amubuulidde mazima nti by the way tunyumiza ku nsi Esther wootabadde ebintu bingi obadde mu ggwanga naye waliyo ebintu ebiyise mu ggwanga tubimanyi ng'obyekangana bwekanzi ate nga tebikutuukangako naye nga gyebiri Esther ebintu bingi byenjagala okunyumizaako nze lunaku lumu nali ndi awo ne ndowooza ku kibiina ky'okufuna engeri gye tuyambako kubanga omuntu omu tosobola kuwangula mukazi wa bbeeyi wano Kampala n'omwefubwako mu mulimbalimba oba omuwana we gwejjukira ajja kusaba ebintu bingi nnyo nga tobiyina ajja kuwa pologulamu nyingi nga togiyina obadde manyi waliwo obukodyo obukwata omukazi n'ofuna ky'omwagalako nga ye tanabafuna kyakwagalako ambadde sikimanyi butubu abatuwuliza mukiwulirize obukodyo bwe tukola ffe twafuna kibiina kyaffe ttiimu gye mwakola tugiyita kwagalana gurupu kwagalana gurupu yatandika n'abantu 7 nga bonna bakola mu booda banjawulo ate mulimu n'ab'emmotoka nno kyewuunyisa nga n'abasajja ab'emmotoka talaba muwala gwakwana amutya tamanyi nga gye batandikamu omukazi ffe twalina amagezi agasobola okutuukako omukazi omukwane naye ate tolina sente zisobola zinayongezayo olugendo lw'otandise
Kati wali ayina emmotoka ng'ate naye kusinga n'omuwala ayogere naye tasobola kizibu kati nga ebintu biri bwe bityo kati nga ino ofuna abantu fasobola tukirira gwe Esther nenkupangira oli ow'emmotoka oba nange nengamba nti ekiki kiyinza okunyanguyiza amangu obulamu mmotoka nange nina ow'emmotoka oyo yenyini gwe nkupangire kigeza nange njeetaaga ino ogifuna ne tubanga ekibiina bwe kityo kyalingana abantu 7 era nga nze chairman wakyo ngaza kikulira ne tusooka ntulowooza tuti naye abaabe twagala bali ku kigambo kimu sente tukoze tutya kati soka tulingine kati wano wakikola otya abantu abo 7 wabakakasa otya mu kibiina kino kubanga musifollowinga n'agenda eyo target yammwe gye yali ayagala okukola Esther kyolina omanya olwaliro nti buli omu abannayuganda abatulaba n'abatuwuliriza buli omu alina obuzibu bwe mu ngeri ye naye ng'abulwa gwaginyumiza so bw'alaba ng'olesa omulawo akalugeze nga S-media eno bantu bangi boza okusiza era abantu bangi abayigidde ku bigambo byebyo oba ku miramwa gino gye tuleeta tebeetaaga nnyo okulaba bifaananyi byaffe naye beetaaga okumanyako ebyo bye twogera kituufu sigo wandibadde owaffe esi enungi erina okusomesebwa nga wabula byovaamu bye byamakulu gye bakyobola nti bakwagala nnyo abatuwuliza ba S-media abantu abo nempulaninga nti tulina ofuna te nalina baiden saidi ni kazo naye omukwano gwange sigenda mugamba linnya naye avuga wish era nembeera nemukwano gwange tumuyita chair era naye saidi ze kazo eyo avuga Prado nembeera nemukwano gwange bamuyita mwana w'omufu Mugenzi Mandela webityo mwana w'omufu mwana w'omu tata we yafa naye be bano abaana be bapulaningira planned kids awo sigenda kwogerawo nnyo planned kids be bateekedde kati abantu abo nga gye bali naye nga tebakwano bange jjukira bwe nali ndi wali mu chapati abantu baali bafaani bange nga tejjukira abakazi baali banyanguwira nnyo mu chapati kyokka nga abano abali n'esente n'emmotoka ng'abakazi babatya kati nze nga n'abantu ayagalane ati tulaba kyole kyekyaze wali eri ku mudaala nabadde wali nga tisindika oyo wasaawa 9 kati nga nange ntandikira omuwala bw'ajjanga mugamba naye waliyo lodya eyakakunoonyeza emyezi egi 2 naye buli w'otambula buli w'okyuka buli w'otunula otunulira omukalubiriza ku mutima gwe naye agenze kukola akomawo emmotoka yo ndagirabawo ng'epaakinze jjukira abakazi wano mu ggwanga kye basinga okwagala okumanya omusajja kasoogera ku kyemmotoka ng'omuntu omanya atandise okumanya nti kuba ebirooto bye bya sente era bw'oyogera ku w'emmotoka batuyambeko bw'oyogera ku w'emmotoka obwongo bukwatirawo sipiidi munange abantu abo ife nga tukola ki nga tutandika obadiringira abagagga ku bantu abo betulabanga ku bawala abalaba bakalubiriza okufuna abakambwe era ogenda olaba nga omuwala takyava ku mudaala kubanga takyava ku mudaala yafunyiddewo omusajja ow'emmotoka ko buli omu yeena ali eyo buli olufuna omuntu gw'osingana n'emmotoka nga yevugo ayinza olowooza nti amazeeyo kumbe nga tomanyi oba ajja kulimba bulimbi azeeku kwabula oba yiye oba yalooni oba abasajja beekambira kati amaye emmotoka za looni kati nyingi abayindi bazigaba okufaako nali ndi awo nga bula mutandika nitulowooza wabuli olukya kyewakoze jjo ensobi gye wakoze jjo okujjako oyo omuntu ali Munnayuganda atafumintiriza mu bye yakoze eggulo naye omuntu yena afumintiriza mu bye yakoze asobola okwekebera n'amanya ensobi gye yatambuliddemu asobola okumanya ensobi yo n'ogamba nti enkya sigenda kuddamu okukola kino kirabika kikyandeetedde obuzibu na buno oba nina kuyongera kukola kino kyongere okunyuma nange ife nga tulowooza abakazi katandisa ofuna ndina abakwano gyange abalina emmotoka bameka 3 nenfunayo bakwano baffe ababoda omu netuwera 2 nenfunayo mikwano gyange abatalina mmotoka nga bamukitundu naye bagagga balina obuduuka bwabwe ejjukira nti ebyo bintu bifuula omuntu okuba nga omugagga wano ewaffe Uganda oluba nedduuka nga abantu balowooza nti oyo mugagga wabeerawo bakasitoma bangi nga tudiiringa munange akabiina kava kati kutandika okujja nga tutandika kulowooza nti tikyali muwala akyanema nakugamba lu nti wali muwala anema igo n'ogamba kisoboka kyekisoboka buli siteiro yonna nti kisoboka gwolaba tekisoboka leero ojja kimanya nti kikola ki kisoboka kati nze tekisoboka kubanga kati
twaligambe tugezese kunze naye kati gomanyi kyasoboka Esther njagala kuwa kiro kyogenda okumanyira nti bintu bisoboka by the way era jamalo obifumitizemu mu kisenge nga wegalidde oye kazajja kano kalabika kituufu kandi wadde kansobola nedda sebo kati nga tutambula Esther awo nambiru aliyoko yangamba mbu nawe tosobola mukwana kisinzira bintu ebimu kambayo tekiniki ojalabe binadirira munange nga twakola kagulupu kaffe ne tulowooza tuti naye abala betukwana ffe abatalina mmotoka jjukira omuwala wemunaku ayagala akulabe nga mukwanyidde mu mmotoka ayagala akulabe ng'olina emmotoka yo ayagala emmotoka yeetaaga amafuta n'omuwala balaba ow'emmotoka erina bye yeetaaga nga byaki omugaga n'angamba ati abawala abo ife abagaga tetwadde tetwala nnyo sente mutwale butulaze mu kifo kya bbeeyi omugule kacaayi omuzeeyo nti naye gye tugenda ogula caayi ekikulu kumuvuga mu mmotoka n'atambula n'endabirwa mugisiza abawala balina engeri gyakwata okugere nawanika n'owanika nabeererwa amagulu n'agateeka kubadereva agwe sagata mmotoka tugende ne mugenda ne mugulayo kacaayi kati ne tutula ndowooza tuti tulina okukolayo ekibiina nga kireeta buli wiiki emitwalo emeka tegeeza buli ku Sande tulina okubayo emitwalo gyaffe 10 n'emeka 14 tuli bantu 7 ziba sente mmeka ezo ebiri buli lunaku buli wiiki gye emitwalo 10 n'emeka 14 emitwalo gye 14 gya nsawo nzibizi tugule ya time okulabangana muno waali ofunye omuwala gw'oyagala okwegamba okufunyira mu ngeri y'ekigagga nga toli mugagga oyagala ajje mu budde egye 14 gikola ku transport w'oyo mukwano gwo nawe mugenda okunywa kacaayi yajja yabeera mukozi wo ne tupulani nga tuti nze bwe nkuyita mwena abasigadde mbeera abakozi bange bwe nkuyita mwena mbeera baki bakozi bange era bwe mujja ajja n'ebitabo bizinesi bwe zitambuddeeyo ajja nabyawo ajja ne sente ajja nazaawo nga ne sente nkalu zijja omwana ajja ne miliyoni ze 3 n'azikukwasa anti emmotoka yagenze ekabaala eyo twalese obumonde n'amatooke ne tubitindawo sente naye nga balance omwana tugenda kima wamamaguni nga bayogerako tebaliiyo Benanga mubipanga panze sene nezijja omuwala nalaba ajide mu mmotoka nalaba ku miliyoni 3 bazireza owebitabo oli azze oli ogamba yujja nkugoba ogamba nenga mu South namwe emitwalo 10 n'emeka 14 era batulya ne jiggwako ezigade zidayo musako ezigade zidayo zikwanga obali abagaga betulina bazituleka bazibaka mutezi obulamu ongero twanguwira era ne basani bagamba nti efe motoka zaffe bwofuna omuwala si yakusasula fukamu buki bufusi mafuta govuge muntu we vuga bakuvuge oba mutuule yo n'omuwala wo mwetya mutuule oba gwegenda oli ne tufuna siteero zonna zonna ezikuba abakazi nga abakazi bano mukubire essimu nga gwe esi nenkubire essimu twajugala ffe twagenda twalewo nga tukola obwenzi naye nga tugenda mu ffo bwa layisi omusajja webbe tagenda mu kifo kya layisi kirinyamu ababoode kirinyamu abakibana abanywa buwala gya eyo bivaayo genda mu bifo by'ebbeeyi katugeze omutwala kwa kamwesi akamwesi ono kifo kya bbeeyi mutwala kwa kashiyamolo mutuuke eyo n'endabika y'abantu b'omugenda osangayo bawala bangi boolaba no ng'omulaba ng'anyirira bategeera ennyo naye ng'omuntu sobwa mu society y'abantu basanze nga n'okumugamba nti saba amazzi agatya nga kirwa kyatya ati atidde community gyasanze si bantu bali bazungu bali tuliya bali banyankole bali baki bagamba natukawo nga buli omu nibye bali atabitegeera asita abawala bangi abali kukubaawo gube naye tobiryangako ojja kudesakaja naki oze kukubaganya muntu omutute mu kifo kya bbe jukira emmotoka gy'ovuze siiyo omutute mu kifo kya bbeeyi naye nga mulina emitwalo 10 n'abagenda okujja okusangawo nga mikwano gyo gy'abagagga banno be bali omusanvu bakuvaako emabega nga balina bizinesi zemujja bajja kunyumizaako bizinesi zaabwe nabo banyumizeeko ezizo abakozi bo bajja kujja bajje n'ebitabo nabo mugererawo n'abagagga bano bakuwabule babawabula abakozi abo naye nga bebawabula bonna kikoosi kyaffe tukiteeseteese oyo omuwala alema atya
tumukwagaliza era tulinawo obukodyo bwaffe nkugerezeeko tubulire mulabi atwaye ku SMedia kangerezeeko abannayuganda abatulaba olaba buno obusimu bwaffe bwe ruti okwata akasimu ko bwoti nomanya nti kati buno obudde nafunye Esther alabika wa bbeeyimu naninamu ku bisaaki ati mmotoka n'okwata emmotoka njagala abatulaba ffena tulabe nti ensi buli kimu kisoboka kitya imwe abali eyo nga mulowooza muti ensi ejja kwanguyira ba sente bokka wali ensi esobola okwanguyira nga tolina sente n'onyumirwa naye ninakozesa amagezi kati kandabe kati njagala kubirako wano abaana baffe tebamanyi nti ndi ku TV njagala kukubirako owulire engeri gye tukwasaganyamu emirimu gyaffe n'abaana baffe wano eno tumanye nti ensi etambula teeka wano ku muzindaalo antu bawulire bagala kuwulira abantu bajja kuwulira tekongezanya naye bajja kuwulira abantu bajja kuwulira engeri gye tukwasaganyamu emirimu gyaffe